Musaza Busiro abazigwa abatannaba kutegeerekeka Balumbye era ne babadiweya eya bulengadwe ya Surprise Limited abasirikale ababadde bagikuuma bakubiddwa mizibu byonna nga bibaddewo mu kire ekikesezo onako olwaleero. Omusasi wa Sheriff Lukenge yalina ebikira ku bino. Obulumbaganyi buno bukoleddwa mu kire ekikesezza onako olwaleero saawa zibadde ziweranga mwenda n'ekitundu abazigu bano we balumbidde aduweya eno kyebasookeddeko kwe kukuba abasirikale emiggo mizibu egisigaddewo ne gikwata ettaka olwo ne babajjako n'emmundu oluvannyuma lw'okugibajjako ne basala oluggi olunene oluyingira aduweya eno era batuukidde mu seefu kigambibwa nti mubaddemu emiliyoni ezikunukkiriza mu kkumi abazigu ezo ne bakuliita nazo era kibadde kirowoozebwa nti n'emmundu gye babadde bajja ku makumi bagikutte bagitutte naye oluvannyuma ate poliisi ekizudde nti emmundu eno yasiwuliddwa abazigu era bamu kubakulira ebyokwerinda mu kitundu kino ekyebulenga batubulidde nti entiisa ezze mu kitundu kyabwe babadde bagiwulira mu bitundu birala ng'abantu banyagulula ebintu mu zisemaduuka ziyite supermarket awamu ne zihadiweya. Sasa geyo kitufu yaguddewo saawa nga mwenda bwekiro era nafunye essimu enkubirwa oluvannyuma lwa saawa ndowooza nga satu okuva ku obwo obudde bangamba nti hardware bagikoze eki bagibbye n'emmundu bagitutte era nenkwasaganya nenkubira osi station nangamba already ffe twakoze eki twatuuseewo dda mu kiseera kino amagye ne poliisi bikyebunguludde ekitundu kino ekyebulenga okuyiga abazigu abagambibwa nti be balumbye hardware eno mu kiro ekikesezza onako olwaleero abakuumi basatu bakubiddwa emiggo mizibu naye ng'owookusatu kigambibwa nti ate oyo yabadde azze kulaba ku mikwano gye gina ebiri egibadde gikuuma hardware eno ku lwakinaana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja nze munnabuddu Lukenge Sheriff wanebulenga ku lw'emitiyana. Musaza maogola polisi esembabule etandise okunoonyereza ku bulumbaganyi obukoleddwa ku semaka gwe balumbye mu lodge nga yebase nebakuliita n'ebibye okubadde n'empale n'essaati ne bamuleka bukunyanga afuuwa musaayi. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito kalukuviire ku ntono. Abantu abatanategeerekeka ku saawa 8 ez'ekiro bazinze loji emu mu kibuga Amateete ne bakkakkana ku ssemaka ow'amaka asatu Ssaalongo Kosia Nsumikambi ne bamuyita bulungi n'aggulawo olukwe kumukuba akatundu ak'olubaawo olwa buliti olwamaasizza okuva ku mutwe eriiso paka ku mumwa olwo n'agwa wansi we yasangiddwa ng'ali mu kuvaamu omusaayi mungi. Omuduumizi wa poliisi Essembabule DPC Kapere Rogers agambye nti Kosia Nsumikambi yagudde wansi bayingidde ne batwala empale y'essaako essaati n'essimu era nga banoonyereza naye ku kyamuviiriddeko okuleka pikipiki ye okumpi n'ebbaala eya Nico n'ayita ku makaage ate n'aggukira mu loogi ne yeebaka. Loogi nga yeebase omuntu n'amukonkona ku saawa nga 8 ogw'ekiro n'aggulawo olina kuba akabaawo n'amunyagako emmengo yeze kiza omusango gw'okuba omuntu n'okumunyaga by unknown people era tuliyenza oli awo ne ayongere okutwa cruise endala tulabe nti tusobola okufuna omuntu oyo. Waliwo n'ebigambibwa nti ono mulogi teyabaddemu yekka kyokka DPC Kapere Rogers agambye nti bamulinze awone abannyonnyole kubanga ebiseera ebisinga omuntu bw'akwatira mukyala we mu bwenzi abane banne ne bakuba n'okukwata ebifaananyi okufuna obujulizi nti naye nakyo tebagenda kukibuusa maaso. Oli bw'ategeera nti oli mukazi w'omulogi n'asobola okubasalako nga muli omuseera ebisinga obungi ajira sina abantu ne tebamusanga ne bakwanika nka basobola okuswaza oli kizibu nnyo okujja n'asanga loogi nemukazi we n'akukuba kukubira nduka n'agenda ebiseera ebisinga obungi ajja alina abamuwerekeddeko bamuyambeko okukwata omusajja ono ali omutukulira omukazi we ate te nabe zinonga bwobimanyi byakasimatifoni olukusanga dakiika bbiri nga batukutte ddakiika bidiyo oyo aba yagenda okukutwala oba mukooti oba akakeeka bidiyo n'atuwola. Mu kiseera kino Kosia ali mu kujjanjabwa mu ddwaliro erya Bamu Emateete. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano Emateete.
Musaza Buddu ekitongole kya government ekivunaanyizibwa ku kubunyisa eddagala mu malwaliro aga government ekya National Medical Stores kiwadde eddwaliro ekkulu ery'ekyotera kompyuta ziyambeko mu kutereka ebikwata ku balwadde n'endwadde zaabwe. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi alikyotera. Nkola ya malwaliro amanene n'amatono aga government mu district ekyotera ng'omulwadde yeegulira akatabo b'empapula zagenda nazo mu ddwaliro olaba sawo ne bamuwekebejja oluvannyuma lw'omuwekebejja bawandiika ebibaba zudde ku kataba ako ngeri lwabaddayo mu ddwaliro aba alina okugenda nako era ne bongera bamukebera n'okumuwandiikiramu eddagala. Kati n'ekitongole ekya National Medical Store kivuddeyo ne kiwa kompyuta 30 eddwaliro kkulu ery'ekyotera nga no eryakalisi hospital nga bagamba nti kompyuta zina 30 zigenda kubayamba nnyo mu kutereka ebikwatagana ku balwadde era nga ebbanga lyonna ly'osigala ng'ojja mu ddwaliro babanyigabunyizi kompyuta ne babuulira n'okunoonyereza n'ekika ky'obulwadde ky'oli nakyo oba oliawo n'eddagala lye weetaaga. Dr. Edward Mwanga yakulya ebyobulamu mu disitulikiti n'ekyotera agambye newankubadde nga abasawo abamu bakyali banafu nnyo mu by'okuyiga kompyuta kyokka kibakatako okugiyiga kubanga kino kigenda okwanguya okulondoola omulimu gwabwe ssaako n'okuba nga bategeeza aba National Medical Store ebiba bikutte ku ddagala lye balyetaagisibwa mu district yenu. Era Dr. Edward Mwanga n'asaba ti kompyuta zino zina n'okubunyisibwa ku malwaliro gonna agali ku ddaala ya center 4 na saako nago agakyakolera mu byalo agakyasaba obutabo 13 ezaweereddwa eddwaliro lya Kalisi Hospital okuva mu National Medical Store nga kompyuta zino zigenda kukozesebwa okulaba nti engeri gye tuli ku mulembe ogwa digito tugezaako okudibya embeera ey'empapula ng'omulwadde bw'ajja abeera mu system ne waba akomyewo byonna byonna ebimukwatako tuba tubiina ate n'okutuyamba okulaba nti tulondoola eddagala buli kimu ekifunirwa mu ddwaliro kyetaagisa mu buji kula CBS FM radio y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi kyotera. Nga tukyali mu saza Buddu wazeewo obutakkaanya wakati wa meya wa Masaka Florence na Mayanja Mukasa ne nnyini ntebe wa district ye Masaka Andere ya Lukyamuzi Batamye to nga buva ku kifo Masaka State Council weyagala okuzimba ekitebe kyayo nga mu kifo kino ate we wali ekitebe kya district ye Masaka. Omusasi wa Feto Musange Kayinja ali Buddu. Olutalo lw'ebigambo luba luseewo wakati wa banna NUP ababiri Mayor Florence na Mayanja ne Central District ya Masaka Lukyamuzi Andere ya Batamye to nga Mayor na Mayanja agamba nti ekifo aba district we bali kati City Council wegenda okuzimba ekitebe kyayo nga offices zonna ziri wamu ng'era ayagala district esenguke evema mu site bonambiro eddenkuke mu gombera y'ebuwunga mu kyalo gy'eyina okukolera. Meya na Mayanja agamba nti omuwabuzi wa gavumenti mu by'amateeka Solicitor General yamala dda okuwabula nti ebintu byonna ebitatambula agamba ng'ettaka ebizimbe ebisangiddwa mu site birina kusigala mu site nga kati Masaka City Council yasalawo nti egenda kuzimba ekitebe ku kifo ekimanyiddwa nga kitabiro nga mu kiseera kino aba district we babadde okuva lwe baava mu bizimbe by'Obwakabaka ku ssaza. Tetuyinza kuniikiriza kwongera kulinda wabula kye tugamba aba district nankubadde etteeka libalagira okuba nti okutuuka essaawa eno bateekeddwa okuba nga baagenda dda ffe tujja bagumiikiriza beetwale naye bw'oyingira mu nnyumba y'omuntu ojjukira nti tojja kufuluutiramu kubanga siiyo n'olwekyo tubasaba batuule nga bamanyi nti balina okugenda ewaabwe. Bino olugudde mu matu ga ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Andere ya Batamye to Lukyamuzi n'alayira nti okufaana obutanyagwa Masaka City Council wano tejja kutwalirawo bwereere oba eyagala egulewo disitulikiti efuna ensimbi wetandikira nayo okusenguka egenda ezimba ekitebe kyayo n'agamba nti baagalawo obuwumbi nga buna. Ssentebe alabudde aba Masaka City Council obuteetantala kusaalimbira mu kifo kino mbu nga bakipima nti kuba ebinaddirira beenenyanga bokka. Bagamba nti seggwanga gyekoma okwerega n'emiwula naye ate n'okubeera ng'omuntu oli mukkakkamu ate era osobola okuwangula bingi tujja kubawangula tebayinawo kino kiddamu tebayinawo obuyinza obuyinza bwaffe era wala bali be baali basindisa okupima twabatwala ntyagi twamaze dda okuinfominga security yaffe wano buli walawo abantu baba batategeera abantu abatakolanya tumaze kuyita mu authority emmotoka tujja kuzookya hii kati tukole ki gw'omubbi omukolo otya.
Mubisera bya mbeya kayemba afaye kibuga Masaka kyetunda kechifo ekyalinga Mayor's Gardens awasimbanga birole kukawumbika ensimbi kamune ekitundu zokka nga kayemba afaye yagamba nti zali za kuzimba kitebe kya Masaka Municipal Council wabula yagenda okuva mu ntebe ng'ensimbi ezo zibiddwako obukadde 12 tebumanyiddwako mayitire nga kati mayor na mayanja agambye ku akawunti kuliko akawumbika mu obukadde 38 kyokkanga eyagula ekifo ekyo yazimbawo dde ekizimbe gaggadde City View Complex nga kyatandika dda n'okukola. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ate musaza busira abavubi abasuubuzi n'abantu abakozesa ennyanja za Uganda abeeyawula ku mukago ogubataba ogwa Association of Fishers and Lake Users AFAL bakozeewo omukago omujja okwenaazaako ennaku nti gye babadde baludde nayo olw'embeera gye bakoleramu. Omusasi waffe Kakooza George William kaatuwa ebisingawo. Omukago guno omujja ogutandikiddwawo gutumiddwa abalunnyanja Fishers Association and Caretakers of Uganda nga gukulemberwa Haji Musa Muliika, omuwandiisi Lwasa Diana Monica, nga we lutuukidde leero guwezezza abalunnyanja abasoba mu 12,000 abamaliriza okwewandiisa mu gwo. Era basinzidde mu lukungaana lw'abamawulire olutudde ku mwalo gw'e Kasenyi ne batunnyonnyola nti basazeewo okwabulira omukago ogwa AFALU olw'ebizibu bye bayiseemu. Amannya nze kewaye Mutebi Nkisebowa, ndi muvubi okuva ku kizinga ky'eddolwe. Ekibiina kyaffe ekya AFALU si kibi naye obukulembeze obuliwo bwakyonoona obukulembera muzeeyi waffe Kambugu, obukulembeze wajja mu kunoonya ssente na kukumirawo abantu abatono mu nnyanja na kuyiganya abo bamufuna mpola mu nnyanja yebwate ekibiina era kukukisuulawo yakifuula nakifula NGO arengi ya association kati kye kidusa mu kibiina tukole kibiina ki ekyala kuba eri NGO areno association kakuda mu effort kiza nuwa salongo okuva ku kizinga kyensazi nali member mu AFALU naye ekyamazima AFALU yava ku mulamwa enebanga enobukulembeze bwayo obweyagaliza nga iyo kubanga ekibiina kyaffe ekyali ekyobwegasi yakitwala mu NGO nitusalawo tukole ekyaffe ekyobwegasi ng'abalunnyanja. Sentebe w'omukago guno Haji Musa Muliika agamba nti we lutuukidde leero ng'ebizibu by'abasuubuzi bingi nnyo tebikoleddwako newankubadde nga bazze beekubira enduulu era kye kyatandisizaawo omukago guno nga baakutandika okuwagira n'obuvumu ebbago ly'ebyobuvubi eppya eritegekebwa okukyusa mu tteeka ly'ebyobuvubi mu ggwanga. Erawe neebaliza pulezidenti nti lino nga etteeka eryakasooka okubeera nga likyusibwa ebitundu ebisinga okubeera ebingi mu mateeka gonna akakyanga eggwanga lino libaawo. Pulezidenti yakkiriziganyiza naffe endowooza ebitundu nga 96 mu buli 10. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Okuddayo musaza Buddu Abatuuze mu ggombola y'ekitanda Bukomansimbi si bamativu n'engeri embwa za poliisi ezikonga olusu mu kufefeta abazzi b'emisango gye zikolamu emirimu gyazo bagamba nti olumu zikwatiramu ne basalumanyanga abaziduumira baagala zimaliriza omulimu mu bwangu bo bafune ezaabwe. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Mirembe nga ekisenya abaasi basinzidde mu lukiiko lw'ebyokwerinda ne bategeeza nti waliwo embeera w'etuuka ng'erabwa n'omwana omuto nti embwa ya poliisi eremereddwa. Bagambye nti olw'okuba abeera agiduumira abeera ku mulimu olumu agiwaliriza okubeerako gwerusuulamu ye asobole okusasulwa. Abatuuze bagambye nti embwa eno nnungi kuba ekola omulimu gwa ttendo okuzuula abazzi b'emisango naye lw'ebeera eremereddwa teyandisaanye kukakibwa. Nakyogerako kuko ne muli security yali ekikuuta kye kigambo ky'embwa. Embwa nnungi era tukyagala ebeerewo ekola emirimu ne tusaba ekola omulimu omutuufu ereme kukola kigambo kitaliiyo ereme kuwaayiriza. Si buli mbwa lw'ejja nti erina kukwata egyekwata ekituufu ereme kuwaayira eyo nayo nsonga tujeemulugunyanga wa waiye eriwo okukwata so nga ate n'abaana abantu abategera ogisinga oluusi bajja ne bawulwa n'ate ye embwa tebulwaki naye kitusukkako embwa oluusi ewaayira agireese tayagala ddeyo nga tafunye ssente kuba bw'etakola tafuna erina okulaga nti ekutta abaasi bamutwale. Abeera basabye n'abatuuze basomesebwe ku nkola y'embwa anti waliwo omuntu lw'akizuula nti yabbiddwa naye n'akizuula kikeerezi ng'abantu bangi babeera batuuseeko mu kifaawo we baamubbidde ne basaba nti omutuuze oyo yandibadde alambikibwa n'atateeka ssente ze mu kuleeta mbwa ya poliisi kuba ayinza obutafuna kituufu olw'abantu ababeera batuuse mu kifo ekyo
anti embweno egoba lusu wabula ensonda zitutegeezezza nti okwemulugunya kw'abatuuze abamu ku nsonga y'embwa ya poliisi ekongo lusu kwatuuka dda mu lukiiko lw'ebyokwerinda olwa lijoni era abakulu abamu bakyogerako tiwakiri ssente eziweebwayo ku muntu abeera yeetaaga embwa ya poliisi zisaana ziveewo kuba olumu ze ziviirako bino byonna ebyogerwako ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubalaka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Musaza Kyaggwe abakulembeze abazadde wamu n'abakulu abamasomero mu Nkoko Njeru Town Council mu district yeye Buikwe bali mu kusatira olw'abantu abatannaba kutegeerekeka abaleese biswiti ebirabikanga bya bulabe ne babiiwa mu kitundu ekiviriddeko abaana ababadde bagenda ku masomero okubironda ne batandika okubinuuna nga tebimaze kukeberebwa ba buyinza. Abakulembeze nga bakulembeddwa mmeeya owa Nkoko Njeru Town Council Ssentongo Sali bazitya bagamba nti basobeddwa ekigendererwa ky'abaleese biswiti bino ne babiyiwa mu kitundu era okuliraanira amasomero ng'abayizi olubirabye ne bagufuula mugano ng'ate byandiba ebyobulabe. Naye tufunyeemu ku ekizibu kubanga bugenze okukeera olunaku olwaleero masomero ag'enjawulo ne mu byalo ebimu ng'abazadde n'abantu ab'enjawulo basanze nti abaana baffe abato babadde n'ebintu bibazanyisa oba bibalya biswiti ebyo ebirabika nti byazze ne biyibwa mu kitundu kyaffe omuntu oba abantu batanakutegeerekeka. Twagala okuteekawo poliisi enoonyereze ku nsonga eyo tulabo batusobola okulaba baani abakoze ekyettima ekyo kubanga biswiti enoonyereze okuba bya butwa. Yakulira amasomero mu zooni y'Enkoko Njeru era nga ye mukulu w'essomero erya New Hope Primary Enkoko Njeru Mulumba Martin asabye abasomesa mu masomero mu kitundu kino baaze abayizi kubanga bangi bakukulidde biswiti bino mu nsawo zaabwe. Ndagula abasomesa abakulu b'amasomero betinge abaana lijule basawo zaabwe kiyinza okubeera ebyobulabe eri obulamu bwabwe. Ndagula n'abazadde bonna. Okuddayo mu ssaza Buddu abakulembeze b'obuyisiraamu mu bendobendo ly'e Masaka ku ludda olw'ekibuli babakanye ne kaweefube ow'okutalaaga amatwale ag'obuyisiraamu mu kitundu ekyo n'amasomero era balabudde nti kibuli teri mu nteekateeka ey'okulonda mu busiraamu okuli mu kutegekebwa ab'e Kampala Mukadde. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu kaabituwe. Ekibinja kino ekitandise okulambula amatwale g'obusiraamu ssaako amasomero naddala agatali ga busiraamu naye nga gasomeramu abaana abasiraamu kikulembeddwamu amyuka district kadhi owa Greater Masaka ku ludda olw'ekibuli Sheikh Sulait Ssentongo ssaako omuwandiisi Burhani Rugemwa Sheikh Yusuf Rajab Kabugo owa Daawa Ajmanot Kibla atwala ebyenjigiriza n'abalala ng'enteekateeka eno bagitandikidde mu ttwale lya Bukoto East nga mu nteekateeka eno abakulu bano bakubiriza abayisiraamu kuba abakozi nga benyigira mu program government zeetaddewo okujja abatuuze mu bwavu era abakulu bano bakubiriza abayisiraamu mu bitundu bino okukuuma obutiribi ly'emmaali ey'obuyisiraamu ereme okubbibwa. Deputy Kadhi Sheikh Sulait Ssentongo asinzidde eno n'ategeeza nti nga bo abali ku ludda olw'ekibuli bwe batali mu nteekateeka ez'okulonda mu buyisiraamu okugenda mu maaso n'agamba nti bakyalinda kiva eri President Yoweri Kaguta Museveni ku lipooti eyakabwejere gy'agamba nti ono tagiddangamu kati emyaka egisukka mu 10. Kakiiko ako ne kakulirwa Kabwejere ripoota aneggwa eyali esuubirwamu okugonjoola ensonga y'abasiraamu era n'eweebwa President. Kati emyaka gisukka mu 10 President tetumanyi yagigaana okugiyisa yagikola atya ate kyagambanga nti sijja gikola kisijja gikolako. Kati ne ku lw'ensonga eyo ffe nga kibuli tetuyina nteekateeka yonna yonna yeetaba mu nkola mu nteekateeka za Kampala Mukadde. Mu ngeri y'emu Sheikh Sulait Ssentongo yeebazizza omusumba w'essaza ly'Ekereziya Katolika ery'e Masaka Bishop Jumba olw'amasomero ag'abakatuliki mu kitundu kino agayisa obulungi abayizi abayisiraamu abagasomeramu. Tuyina ripooti gye tulina ku masomero agatali g'abasiraamu ng'abaana baffe abaliyo batulugunyizibwa naye ate era nga tusiima nnyo amasomero agatali ga busiraamu agalabirira abaana baffe obulungi nga St Henry Kitovu n'amalala gakoze bulungi nnyo abaana b'obusiraamu abaana baffe basaala abaana baffe babalabirira kakube kusiiba kakube kukola kiki era twebaza nnyo Bishop Jumba ku nsonga eyo. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu mu bendo bendo.